Ekidiba kidda wa bokyo, aba Namuŋŋoona badda Mbuule. Ekidiba kidda wa bokyo, essaaniiko lidda mu lusuku. Bannange kibuyaga agwe mu lusuku, kamunye agwe mu nkoko. Nze nno kangwe ku kamansukira. Manyi nako baakagereesaako nti kalwana na bigambo ate yo empogola erwanira mu ttama. Osanga omukulu amalawo n'otosanga muto wa leero. Nabagambako nti omuto anaajooga omukulu amuddiza katwe ka nkejje naye ate ne ssemukulu wa kusooka ekibi awoza kimu nti abato ba leero tebaasoboke. Nze Kanoonya Juma Omulangira ow'e Bukerekere tweddira emmamba Kakoboza akabbiro Ggongolo Nakawuka bwe tutyo tusibuka mu Kabaka Bukulu Kimala Empaka Ettumbaali mu ssaza Busiro. Kabaka ono gwe tusibukamu y'omu ku abo bakabaka abaalamulanga emirembe gy'ensi Buganda bwe yali nga ekyayitibwa Muwawa n'abantu ab'ebiro ebyo abaali bayitibwa Abalasangeye. Ekitabo kino nze nakiwandiika era kiyitibwa Entabiro y'Oluganda olw'edda. Akyagala ogenda kifuna ku 6000 ng'oyita ku nnamba zange ez'essimu zino eri Kasaalaba 256 751 4769. Ngambye Kasaalaba 256 751 4769 oba Kasaalaba 256 788 461 228. Mu mpisa z'Abaganda olumbe nga luwedde okwabizibwa olwa nnyinimu, nnamwandu abeera amyumyulamu nguguuze kubeera nti nno ayabulira amaka ago olw'ensonga gwe yajja okufumbira yabanga afudde ng'olumbe luwedde okwabizibwa nga n'amaziga bamaze okugabanaazaako bamulekwa awamu ne nnamwandu ate nga n'ekisinga okuba ekikulu nga n'enkejje eyamwalula ebeera yasiridde ekiro ekyo okumanya nti ebyoyo bibeera biweddewo. Kati nnamwandu aba takyayina kyanoonya nkugamba bino ebiri mu ssemateeka wa Buganda ow'ennono atali muwandiike nnamwandu tewabaawo kimusigaza mu maka ago mu kaseera ako wabula okusinziira ku mpisa z'Abaganda njagala ne kino okimanye baddira balamu ba nnamwandu baganda b'omugenzi oba bataata bataata b'abaana be abato kye bakola kye kino baddamu ne bawa bakoddomi baabwe bannyina bannamwandu nsomesa baganda be bajja otutegeera ebintu bino balamu be baddamu ne bawa bannyina bannamwandu oba bakoddomi baabwe ne babawa ebintu basobola okubawa ekisambi ky'ente ne babawa ekita ky'omwenge ne babawa n'ebintu ebirala byonna okugula mwannyinaabwe nate asigale mu maka ago era mmwe mwenna bannamwandu nga babba bammwe baafa ne musigala mu maka nga mugakuuma baabalyazaamaanya oba tebaaddamu kubagula nate kubanga oli eyaba e, oli bbaawo eyakugula aba yafa nga tokyalina gw'ofumbira kubanga bwe tuba tugula omukazi mu Buganda tuwaayo omutwalo omutwalo ogwo n'oguwaayo n'otwala omukyala n'oleeta ekita ky'omwenge akufumbire era bw'ofa kitegeeza omukyala oyo takyalina gw'afumbira wabula abooluganda balina okuddamu okumugula nate ng'olumbe luwedde okwabizibwa asigale mu maka ge alabirire amaka amaka ge obutazika oba obutasaanawo nze kanoonya jjuma omulangira w'e bukerekere tweddira mmamba kakoboza akabbiro ggongolo nakawuka era tusibuka mu kabaka bukulu kimala empaka ettumbaali mu ssaza busiro.